NRM awo nga sente wakacheke yokulonda he's good in camera tukole wetu chijona zichino nchidamu Tango Doi is good in camera nchidamu Dr. Tango Doi ye mubaka kwa sagala kugera ku mubaka baba kati soko koma mwa wanongo baba munoji wa kwato muzinda bachako chokola chi choyagala ne tanga munoji atepo muza bali ne mwoga eh which is good so katugenda mbi obufuzi besi je chagulani well weekend no? Not even this week I think it starting with sometime back kuvaita from Karuka Billy Billy Mugumu Banji baze agenda maso nokugezaako okweyubula oba okutereza oba okuzimba okulaba nti buli kimu kitambula bulungi nadanye ebibiina kikaye bava mu bururu ebiseera ebisinga baba ino okuddamu okuzimba okulaba nti batambuza enjiri n'okunyweza kwa wabawo ebintu bingi ebyatuukawo ebiwundu abantu balwanagana babe nyine mu kibiina internally nti ebintu bino bibaawula nnyo so akadenga kano baba bakeetaaga okuddamu okusinkana abantu baabwe n'okuzza emitima gyabwe so nti tekitandikidde ku NUP ebibiina okuli ekibiina kya NRM kyennyini kize kikuba enkiiko ez'enjawulo n'enkungaana mu bitundu eby'enjawulo n'olusembe lwabadde wano e Kayunga wano mu Kayunga wano nga beteekera by election egenda okudda kweyibwa ssentebe era Tambudde yasinzidde okwogera ebigambo ebyo so nti okutandikira kawo tuze tulaba bannakibiina okuli ne Prime Minister yennyini omukyala Robina Nabanja ng'atambula ebitundu ku bitundu ng'abaholdinga meetings z'ekibiina kya NRM Secretary General w'ekibiina kya NRM Dr. Tango Doi Tadong Richard aze naye ataraga nga balaba basinkana abantu baabwe bagezaako okubazadanya abawangulwa then tulabyeko baminista okuli Rosemary Seninde n'abalala Kiwanda nga bakola ebintu ebyo kyenna kya NRM tulabyeko enkungaana ez'ebibiina eby'enjawulo I think it was last week twalaba FDC yayina enkungaana mu bitundu eby'enjawulo nga bagenda bazimba bazaawo obukiiko bw'abantu abamu ssaako n'okujuza ebifo ebimu eby'ebibiina era tujjukira nti enkungaana ezi nesinga zaali mu Northern Uganda ne mukada waffe oba Enginia Patrick Amuriat Java Party President Java tuze tulaba enkungaana zino nga zigenda maaso ez'ebibiina then recently wano ekisinde kya front bwe kyatandika kwanga abantu abamu tebaawula naye nga byanjawulo newankubadde abakulembeze nga bwegamba people power the NUP those are different kakati Kyagulanyi teyagenze nga people power anti people power naye they are those functions ezaawulira ddala nti bw'otunuulira ekisinde kya mwami Besigye abantu bakyawula ne FDC because most of the leaders they are mu so nti twogedde ku FDC mabegakaawo so these last days tulabyeko ekisinde kino olwaleero tutongozebwa wano mu Kampala baalangira enteekateeka zaabwe ez'okulaba abantu bagenda talaga eggwanga lino okwongera okumanyisa abantu bigenderwa ki n'ebirungi ki ebiri mu nteekateeka eno y'okulaba nti bannayuganda baddamu nate okuzuukuka okulaba nti benyigira mu nteekateeka ey'okukyusa eggwanga lyabwe era enteekateeka eno ya front baagitwala mu Western Uganda mwami Karure n'abatuuliriza disitulikiti zebatunuulira mwalimu disitulikiti y'erukungiri Kabale ssaako ne Bushenyi era enkungaana zino baafunanga ekifo ng'ebibiina byonna cause ebibiina ebisigadde bana ofiisi bamadde bakolera ku maofiisi naye bano baafunanga ebifo bwe bakolera emikolo gino mu mirimu egimu egyakolebwa eyo waabangawo okuba enkungaana okwogera n'abakulembeze oba bacoordinators ababakkiriza mu kintu ekyo ssaako n'okubasomesa obulungi bwakyo kulaba nti bakwata kye bayita obuvunaanyizibwa okukyusa eggwanga lyabwe okuyitira mu Red Front mu bino activity ezaakolebwa mwe mwali n'okugenda ku radio waliwo radio gye bagendako bagiyita BFM eri Bushenyi waliwo radio endala bagiyita Hope FM eri mu Kabale City era zino program zaatandingibwa nga bakulembeze ba front okuli mwami Dr. Kizza Besigye mwami Ken Lukyamuzi mwami wa former wa DP broker yali ku presidential candidate mukaku n'abala programu zino zize zitambula newankubadde
interferences but this is a move either during the meetings or after. Then enakuzinonga ziweddeko this week on Thursday Mwami Robert Chagulanyi Sentamu ni timu ye nebafulumia program nabo okulaba nti badda ku ground okwogera ko n'abantu baabwe ngokusinga balina activities bbiri. One esoka yabanga ya kusoka ku radio kwogera ko n'abantu budde obwokumacya balina program egenda Mbale onakulwali lwa kutaano nga bagenda sokera ku radio bagiyita BCU radio eri mu kibuga Mbale. Then after saa munaana basinkane ba coordinators baabwe. Waliwo omulimo gwadde gukolebwa for some 3 months back okulemeze wa NUP ogutaali mawulire ogutamanyika naye gwajja tegereka juzi lwakwata abantu be Kasese nti emyezi esatu emabega NUP ya dispatchinga oba yasindika ebibinja byabwe ba coordinators ba registrars mu byalo saako n'ebitundu byonna kwongera kusinkana abantu wano kuzimba obukiiko oba kye tuyita structures. Ekintu ekyo mwami muntu yatera kukulembeza nnyo kuzimba emirandira. So these 3 months baadde bakola ekyo kati emyezi gina wagigwereddeko baadde bamaliriza in fact they finished last week okuzimba obukiiko obuno bitundu ebyenjawulo naye nga bino baadde tebabikola nti mikolo giryawo no baadde batuuka ku kitundu ne bamanya abantu be boogera nabo ne bakola obukiiko obwo ne butondebwawo mu districts ez'enjawulo ne regions ezona kati after kola ekyo bamanya nti bagenda kikola mu lujjudde ng'ebibiina ebirala obanga ekibiina kya NRM kiri mu buyinza bayagala sooka kola ekyo kigwe after kukola structures ezo this was the ceremony of launching them nti kanone bakulonze yadi jona tabaddewo negwe head wa department wetu ku radio park kati olunaku lw'okukulaga abakozi oshegera. So the entekatekeza ade zitandika ku nnaku olwokutaano nti Mbale baadde bagenda sooka ku radio egyo enjogeddeko then saa munaana basinkane abantu abava mu region eyo yonna abakulembeza abo n'ekigendererwa ekisooka kusooka kugulawo regional offices saako n'okutongoza obukiiko obwo. Unfortunately twatuuka mu Mbale twagenda tuuka nga enguudo ezisinga nzigale ez'okuyingira muki mu kibuga Mbale. The radio yeri wakati naye I think this has happened even mu bululo obwaggwa munanga abantu ndowooza bayina bo ekyenjawulo kye baba bayina ku mutima kuze ebise ebisinga security bagala main roads kale bagala main roads abawagizi ba Robert Chagulanyi bamusanga before the town ne bamukulembera ne bamuyisa amakuba agapanya sikyo yagenda kweranga Chagulanyi already ali mu kibuga wakati to an extent nti ne oluguudo lwali lugenda ku radio baali baluggadde bakutebe n'ebintu ebikola enguudo bino bisimiti bye bakiika ne bakiika radio nga nzigala ebyaddala ngaokugituwaaluolukolebwa ona ne bakiika ebyo ebintu kati abantu bajja bamukole poliisi egenda kwetegeeza omusajja ng'ali wakati mu kibuga wakati abantu badduka mangu ne bagenda ne bajjawo ebintu ebyo mu kubo nayingirirawo kati bagenda okuhika nga oludda ali ku radio. This was ebyali bigambo bya programs like our radio eyo oba akulira ebigenda ku mpewo yategeka programu ngabuga nti programs like yategese programu ye guest room yina amaze kwesotinga na accountant balinze guest abaali awo mukama w'okunti ku general manager nanga wa omugenyi oyo ekira katagenda kwala ki kusoboka era omukulu kyeyakola n'afuna ebisumbulizo bya radio n'agala studio koro ne programu zinade zakola zirakubanja studio nzigale koro ne music teyariiko radio yaresala nga wojukira radio Uganda bwe yabeeranga ewumuddemuko ka radio ewumuddemu omukulu atuuka batuukaawo ogenda tuukawo programu zaita namwandiza ne bogeramu awo ntegeze ebyaliwo manaje yagenda natabisobole yasooka nadduka n'afuluma neta zowa pressure ne mujako nadamu na adam office ne yegalira munabaga mbagambe program teriwo naye abamuku ba coordinators ba NUP mu region eyo ne baganti RDC Ahmed Washaka yaimiriza program eyo jole senyo nyingo mwogezi yageza ko kubira mwami oyo ira okusinge bwa bena uliramo jole amubuza teka chi yokotingo kutugana kola chi kubira ku radio nori na mungamba nti igwero sibaganye nayo jote amushuru changa sikola chi nasimanyi namungambo manyoro ensonga kuba watukiri yali nze for the function
Gwenga RDC, ne DPC nabe yokenda. Mwatu kiriyaninze muchema ntuyino kubera muno. Kumukoro. Kata ate mwade mwagane kiriyaninze ya radio. So, tebako watakana bulungi. Na ye, nebega ilo kura antupogela kune manajamani janare mira yomunda. Ne finally na avaya. Yarawe ya avaya na government. Kale mwumbani zena RDC, sichawa ya ambie. Ne, after na aduka mtizibe ina korachi. Na avama na agenda na ibisi munduzo. Chagula ntayena option of course. Baino kuweta. Nebadde na kumukoro era kuvao bagenda bakidwa ka abantu ne police nge bagobera koro teina che yakola mukugenda aho ne bagenda kumukoro ne after reaching kumukoro walwa abantu bali bazibondanga bajja ku office zao police na kumuka gubaragara ne bagobawo mukoro gwalimu abantu abatasuka ndoza ne kwa atano mu ndao simbone kutambula ne mu bigambo bya kodesa yaganti yengo mukulembeze chimwe unyisanya ku bantu. He is the only leader gubagano kola bino ebintu. Starting from the government. Ebibine ebisigadde bachira byeko ngojo kwanti mwa M7 ye president ate sentebe yemi mujaji kola nga president ate nga sentebe wechibina. Aba structures za NRM zitambula bulungi. Nebibine ebikudotuka government abamu bakola emirimu gyabwe nga tebali interrupted. Yes, maybe they are the reason. Naye nagandi bo nga bakulemetse bagenda kola ki? Kubanga bale meru kwanga wagenda masono ko mulimu gwabo because bachisubira era we yagambira nti okufulumya obukiiko buno ba structures nga tuzadde maulire kyali kigenderere kuba bamanya bebana amanya nti abakulu bebana amanya nti kino kigenda maso bajja kolesa omukisa guno okukwata n'abantu abaabwe bennyini kalule bagenda andani chairman wa NUP e Kampala nti jona anti tugenda mukalukulu okutaano ndi government esakuleeta owaayo ne musimbawo n'avuganya nono. Hali mnanga ato wabala abana akasente aja convincing abalonzi obo omuntu agenda okulonda omuntu asoko basone baganda bachikola mu bugendere mpola mpolo okula bandi abakula abatebamanya rwavo yaino kubanga asula mu kifecho asobola kera agenderira cyaguranye ni security yamukizo kwanga damu kuyingira ikibuga ne bamuterawe embera bwatu na fuluma era mu kufurumao wali omuko gubaragara sako ne rubber bullets urufanyuma rw'abantu kwa waliwe nkuba ya amanyi ne nkuba ne bange kiendera mwa mukufuruma abantu ne bajura banji katembera te yali nonjo kufuruma awo okuba nti bamufurumye ekibuga Mbale kati we yafurumira Mbale almost buli katawuni ke yatuuka angamu nga asanga abantu bajudde kwanzi kwa twayita ku disinfected go awe wali emboko yagenze zo kugamba wali emboko yali terego no si terego no no before Soroti, Maro district, ndozera ne speaker java mchalo no district ye waruye mboko awo yakai wakulu mchalo oyo omwami oyo owasekoko. So tukenda kuyingira mulira nga waliwo roadblock eyo yamarake dakikanga abiri dakikeza abiri waliwo aba traffic ne police commander sako ne RPC bali awo bege nga ajiro linda mutchatere ayuza and roadblock ya traffic. Ne after like 20 minutes ne bamukiza nakola ki na yingire lira era mu kumbo bwa mayi naita ompolampola te yasobola kuba nti avaayo abantu nebakode bali bangi naye yaita mpolampola paka kuhotero weyasula kati yagenza okuvaayo naku lwajjo kalule wano kino ekintu nakiraba nakasongola onakolera yasula awe mujera kukuma mu kiseera kya campaign bakedde yesterday okusinzira ku bantu n'abaana ba bodaboda polisi yakedde kulabula buli omu tiri kukola budde bwakumacya bwe watuseda ku stage sigala awo bosibugane bakukwata naye nga wogudde w'edduuka gula watanagulawo tukola ki totawaana naye nga tebaba wa nsonga era n'epapula ebimu byayisiddwa awandikira abantu abamu wano temina kukola bazimba akatale akatale bagenza okwagala abantu bo ne bakola ki ne bagaana era security yadde shuwa nti abantu bagenda kuvaayo kubanga yo olwamaze kukola ogwayo gamazima yavuddemu neebeera bbalibbali kati olwafulumye ku hoteri awo yadde agenda tuuka katale munanga abaana ba bodaboda tusobola kumanya we bavudde bodaboda nizo lwasoose kujja abatontono bazze ku kkubo abantu ne beeyiwa ku kkubo so kati awo obuzi bwawe bwavudde ng'abantu bangi mu kkubo bagenza otambulira okuweta ku rediyo nga abapoliisi bagezaako kanya embeera basoose kukuuma busungu ng'amazima babadde bagumiikiriza nnyo bani abadde bagumiikiriza abapoliisi basobodde okuvanga wano mpaka nga ku saa Apollo nga bagumiikiriza ng'abantu bangi bagezaako okugeziganya ne Joel awo tukoze tutya abantu babasinikira tebaagala kumanya abantu bangi biki biki ebyo kati bagenda olaba ekintu kikoze ki kiganye kumbe kye taategere nti ate rediyo
Bade ba yimiriza dorede na baba gambe ndare yote lito kusho. Ngorede wa maze kwetu roza wao, aba polisi, teri chagulanyi kurashi, kuingira yu. Kuruna atena omukoro, kwa bade ba yimiriza da, kwa ba ganya radio, na omukoro kwe chibina na wete bambu watebawa kukiriza. Jukila na yada ino kukura sama nana. Kati, nganao vure katanutuwa kuredi yao, polisi na yuwa mumbira nechika kabangari mkubo kutanika kubatika gas. Era Brits mbanga abantu ne badduka era he had no option okuchusa emotoka ze ate natunule Kampala naye ate wano ebibuuzo ebisinga bitera okugira mwami Karole. You can't believe ntate bo benyini bamute bade bamutangira okukwata ekkubo lyawa ye Kampala nga bagamba kwame byaberanga onyo mu ne mu campaign zobo Karole take an example ugenda kwa wino wano mtu nagala wano na Mirembe Road nagala okusaapolo. No one no good matter of Najigara. Nagara Rookie of Senuano, Nagara Gundi, Rubaga Road, Nakunza Mulamirembe. Canada would rock CBS, what now Nagara out in Akira Kungaravi. I should get Nagan and a tate, and Apragant has a Kugan or Genda, Vita Watia once out, Gende Wabak. Oh, Monday, when I regal, Nakfumte Massacre. Had a woman, you could get a more window. Chibade bageza kukula yesterday. Nibakare ngudozo na nezu gende Kampala. Awo yembele jewara bienti driver wa ruba chakulani sentamu ya kule siza amanyo kubuse moto keyo. Mbacha aliena bogezi gane jijori sunyi nibaga deno. Moto kana itabari. Ile waisewe zona nezu kula chi. Kanate juke msebi singa. Eye kastere kule mbeda. Bante banya chakuma. Kanyo baino chivamu mpaka bamwele kide na furumachi. Okay. Na furumarida. So. Nenge single bukuru at first bade ba musaba tutuina rukusana awe twashigede gondo jamuno okugenda ku mpote tukola chi tetu bimanyi neye nga waulira Ahmed washaka we mbare ku yayogera nti ye tana komo yimiriza ako wabula kira bikayeti yayagadde ale yade taina byakogera Radio. Ya oraba abamanyi wano ku Martin Road. Yada tusenge wakatoruwa. Nga radio yeno pa. Nga jira wakeri awo mbasa. Nena wade RDC agamba mushagura nyade agenda kuingira mu mugoro gwa muna majobu. Nga bamutangira kuingira iki. Radio jene yabadde mu mukuru. Nafe na mugana ogena ku radio. Na iyi wano yada agenda kuingira mu mukuru ateka obuzibu ateka oburamu bwa jeno mukati ya wange. Mukati ya so that's how na ye echasinzo okutwera amawulire nti enaku zino waliyo omuntu eyeetagisa okufuna ebbaluwa ya polisi okugenda mu radio station oba TV radio ate munange kino kigenderere Karole wanajaga ku radio wete ngeabere azo ze Kampala tukigenderere ekigenderere kyaganya faro yajja mu byobufuzi takyalanga ku radio eri outside Kampala kwanga we yagende yawano mu busoga awo mujjukire ekyalimu era abeera muzaawa no batajja kupaala agenda kusimba atajja kusimba agenda ku CBS batagenda ku TV za muno ne outside of Uganda ejo cho bali mu kukanya pamjuka ne mu campaigns ne mu campaigns in fact yagenda nakuba campaigns ze nazimara ko nga radio zijukira yarage na kuingira mu yetororo natu kamu in fact nga maze no kuingira na te radio te chaliyo ji yakora yajukolera ku simu. So that's how kachinga ndokula gaju na chichi no omwako gwagwa ngaibule myezi ngi nando za tugene mu nomination zao no gwali mwezi gwa kuna gwa kutanu last year mwami besi yatonda wembera na gamba banent ke kasera tudde mu bantu bana basajje bitugenda mu yes. Mujukira ya kuwa time ya genda ko ne jinja ku radio erati ya gas yali muzibu ne gwe ne amukwa ata presenter chinga galo kula ga chichi ruwa nga neba mukugira ugenda ku mpeo na yaba sajja gamba nobati mao tebaba gana ngagenda kumpewo nache njigeza okuletera techandi baddeka tinsonga yeewunyi senyo lwachi abalala baba kiriza ate kyagulanyi chechinde atira kuchiche nakugambye ntimusi ketulimu olwalero
kati gubayagala etambuliye ku mateka kati era bajja tukize kati kati mungani demuteba kati ngasenye wa dabu za abisi okay bagana nga besije ne bakiriza mau kati bakiriza besije ne bagana aka chenkulaga ndi time bwetu ko olwali ngula besije teba mukiriza atinga Bobi teba mukiriza manya that is the order of the day time ja kutuka nga nichi agule neba mukiriza nganga ngawaruka nga rule nga bamukiriza otegera bulu ngakatumba otegera bulungi kati no rwecho NC bwetu bwefana na amateka bujja lero ne gakora kono kwoli te gakora sizo ni nebao kanzje Rashaki yansa inisi zaga chakwe jende na vya kogera naga yale tayina wani yagande si ya image wani kitande chwani